Abalabi baffe abalungi ku mukutu Dependable News Africa. Tujjanjaba ausas omugejjo amannya agaalwala n'abasajja ng'ekisenge kitagala. Tujjanjabisa eddagala erya abo eritalina side effect yonna. N'oba bweru bw'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuuka kuyita ku nooti 7 nooti emu 9685 okumanya ebisingawo. Ezetabiddwamu ensi gye bayita Oman nga Amerika yo kennyini awuliriza munnaffe mweren era nti gavumenti eggwanga lya Amerika bweto ekola ekisoboka kyonna okwongera okulaba nti nga tewabeerawo kuddamu kulumbagana ku sayidi zombi Irani n'eggwanga lya Isirayiri awuliriza era nti Amerika ekozesa gavumenti eggwanga lya Omani yetuukirira gavumenti eggwanga lya Irani okwongera okulaba nga ddala bakkiriziganya Iran ereme kuddamu kulumba Isirayiri n'oluvannyuma ekigenda okuddako basobole ne Israel okuva e Lebanon gyeri mu kaseera kano munnaffe gy'esuula bomu era wakati mu byonna waliwo enteekateeka zino zigenda maaso awuliriza munnaffe okwongera okukolebwa mu kitundu ekyo okwongera okutwalizaamu okwongera okubeererawo ddala era nga Biden omukulembeze eggwanga lya Amerika agenda kusindika musajja we onono yemuwa amagezi ku nsonga z'ebyokwerinda agenda kwolekera kibuga Tel Aviv olunaku lencha ku lunaku olwokuna asinkanemu ab'ebyokubiriza mu ggwanga ero omuli Netanyahu kennyini n'abakulu ebyokwenda byonna mu nsi eyo okwongera okutema empenda balabe ki ekigenda okukanyizibwako ekyannamaddala okomya byonna awuliriza munnaffe bikyagenda maaso nga bitambula mu nsonga ezakanyiziddwako ze baleese ku meeza nga bagamba Isirayiri zyagenda okutuulira wakati mu kwongera okuteeseganya okulaba bino byonna awuliriza munnaffe nga bijjogenda maaso okwongera okutambula mu ngeri y'okuteesaamu ensonga esooka Isirayiri eyagala baleeta amagye g'ekibiina ky'amawanga amagatta amakuumaddembe gasobole okulawuna ebitundu byonna eby'omu maserengeta ag'eggwanga eriyitibwa awuliriza Lebanon n'ekyokubiri baagala abajaasi ba gavumenti eggwanga lya Lebanon bateekebwe ku nsalo eyawula eggwanga lya Lebanon n'eggwanga lya Isirayiri okuziyiza aba Hezbola obutaddamu kufuna byakulwanyisa bya mulembe n'obutaddamu kontrolinga byakwerinda ku nsalo okwo oluno kigenda kuyamba nnyo wakati byonna era Isirayiri agala balekewo n'akawaayiro ndisenga waliwo obwetaavu obw'okuyambako basobola bulungi okugenda maaso okwongera okubayambako wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kisobola okubanga ddala kigenda nga ekyongera okutambula okwongera okutuukiriza buli kimu kyonna awuliriza munnaffe nga bwe kigenda kitambula era abali ngerere wala bagamba nti enteeseganya z'eggwanga lya Lebanon ziyinza n'okusooka enteeseganya z'eggwanga lya Palestine era nti zo zikyalimu gozirini okusinga z'eggwanga lye bayita Lebanon era nti Lebanon Isirayiri yandiyimiriza okusuula bomu ku Lebanon awuliriza olwo nno buli kimu kyonna nga bwe kikyatambula era kusinga ku mawulire agavaayo galaga nti waliwo n'enteeseganya eziriwo ezigenda maaso Isirayiri nga bagenda kuyimiriza okulwana ennaku nkaaga gy'emyezi ebiri ng'enteeseganya zinawuliriza bwe zitambula ni Isirayiri mu ssaawa mu bbanga sideni bagenda kuyingira mu ndagaano egenda okukolebwa mu Lebanon nga Isirayiri egenda kuyimiriza okusuula bomu ku Lebanon n'amajja gali ku ttaka okumala ennaku nkaaga gy'emyezi ebiri nga bateesa ku byonna awuliriza nga ebirina okugenda maaso okwongera okubeererawo ddala bw'ato garanti minisita wa defense wa Isirayiri yayogedde olunaku lw'eggulo mu kabineeti era kabineeti egenda kuddamu okutuula enkya ku lunaku olw'okuna mu butongole okwongera okuttaanya ku na munnaffe nga bino ababitambudde ensonga zino zirabika ne gavumenti eggwanga lya Lebanon okusinziira ku mukutu gw'amawulire ogwa Lebanese News Agency bw'atyo Najibu Mikati Prime Minister munnaffe bw'atyo yalambise wabula Lebanon eganya akatundu Isirayiri k'ebadde yagala bateekemu akalaga nti singawo n'abangawo obwetaavu awuliriza Isirayiri ejja kusobola okuyambangako wakati mu kukola ennumba zonna mu nsi eyo wonna weebasobodde ogenda maaso okwongera okwagalira wabula ekyokuyimiriza emyezi ebiri kikkiriziddwa Lebanon n'ekyokulaba ng'amagye ga Lebanon galawuna ensawo yonna nakyo tekirina mutawaana n'amagye amakuumaddembe aga UN agaliyo okwongeramu amaanyi ku operations kigenda kuyamba n'okuziyiza Hezbola obutaddamu kufuna byakulwanyisa n'okuddamu okwezimba obulungi okwongera okutambula wonna awuliriza okwongera okutaalizaamu era nga kigamba nti gavumenti eggwanga lya Oman wakati mugenda maaso okwongera okulepootingira gavumenti eggwanga erya Amerika Amerika ayi Oman egamba ndi Iran yagambye awuliriza bino byonna ebigenda maaso Iran ebitaddewo.
Israeli awuliriza waliwo bigenda maso wakati mukulaba nga baziyiza Iran obutaddamu kulumba gwanga la Israeli n'okumi obunkenke bonna. Iran egamba nti Israeli eyimirize bunnambiro okusuula bomu ku ba Hezbola e Lebanon. Olwo nno enteekateeka zikolebwa okulaba nga ddala olutalo oluli e Lebanon luyimirira bunnambiro nnyo. Abakugu bagambye nti okuyimiriza olutalo lwe Lebanon kuyinza n'okusooka okuyimiriza ebigenda maaso e Gaza. Gaza n'asema nga Lebanon amaze ye kennyini okwongera okuyimirira. Era ndise nga kabineeti enkya eneetuula obulungi kiba kigenda kuyamba nnyo okwongera okulaba nga kikkaanyiza enteekateeka zonna ne wiiki ejja bbomu zandiyimirira ezisuulibwa wakati mu ngeri ya buli kimu kyonna awuliriza munnaffe kinaaba kigenze nga akyongera okutambula ku nsonga zino nga bwe ziri n'engeri munnaffe bwe ziyimiriddemu. Yo Hezbola nakati ekyagenda maaso okwongera okukasuka ebikompola munda mu ggwanga la Israeli awuliriza n'okutuuka kati.